Kazeko, banange bikabanga kano ke kazeko uweddeko kino ekintu kiswaliza ddala kiraga omuntu atali mugonjufu era atakuzibwa mu maka g'abantu Bayibuli tukimanyi nti kitabo kitukuvu okuva eri Mukama Katonda naye ggwe kiki ekikuviirako ekifuula ensawo y'ey'omu ngalo n'otuuka okukwata ebifaananyi obikkatira omwo akatambala ak'omu ngalo ssente peeni kwegamba n'efuuka ensawo banange tuswaleko tweddeko bino ebintu si birungi ate n'otakoma ku ekyo akatambala k'otaddemu n'osalawo k'essimu ze ne mu maaso bw'okajja mu maaso bw'okasimu ze nkwawa kwegamba ne kujabagira kale tuswale kyandibadde kirungi n'ofuna ensawo ey'omu ngalo oba akasawo akatono ke twandiise waleti nga ggwe n'oteeka ssente zo oba ekifaananyi kyo oba ebipapula byo nanti nabyo obeera obyetaaga ky'ova obiteeka mu Bayibuli naye nze nkuwadde amagezi biteeke mu kasawo ka katono nantume prosi ndiwo ku roo.